Amanya gange Nnaku Fatuma mbeera Kansanga Kibatizo ne Sankara. Ensonga enkulu ng'ey'amazzi ebadde nzibu nnyo mu kitundu kino ekya Sankara neddala eri abakyala abakulu abakadde. Naye kino kyaliwo nga tetunnafuna kaabuyonjo za SATO ne taapu. Kaabuyonjo za SATO zituyambye nnyo mu kutumbula obuyonjo. Kati bwe tukozesa amazzi nga mu kwoza ebintu, mu kwoza engoye, gano amazzi gannyini ate ge tukozesa mu kaabuyonjo. Zino taapu ne kaabuyonjo zituyambye nnyo mu kununula amazzi. Abaagalwa baffe bamulirwana nabo bakirabye okulaba nga nabo babeera mu bifo ebiyonjo. Abaana tebamiisinga kusoma nti lwakuba yalwadde ate ekituyambye ennyo ate n'ekirala